nchali ku lifestyle okubanga mpuliziganya nawe nokubanga nkuweleza obulamu bugamba ki gye baliko gyokola nkutumiddeko ensuubira muli bulungi bizija bafana omukulu ono alwa okulabikira mu bintu byamawulire abula olwalabikira mu bintu byamawulire ebiseera ebisinga waba wakabadi oba abeerawo otawo lwabaalimu ziza bafana abagumite zebi bafana omu ku basajja bali ab'omutawaana mu kkuba raga wano omusajja ajja n'akuba ennyimba ez'omutawaana akalulu bamuleka agende yakuba nyingi nnyo owekitegeera ono omukulu mpoza batamumanyi era yayimbako ne bagiyita nga born to life back to life neyiyamoze gye batandikira eri mu nnyimba nga zitebakulimba n'ebirala bwe baawukana neyiyamoze najja n'akikuba wansi wa management ya Roger n'afuka omuzibu Roger bamuta bafana n'agwa bafana baamukutte polisi ye Tanzania yamukutte baamukwadde mutukula ku boda mbu gye yakubidde ekivulu ekivulu kino okusa kugentegeddeko bafana yakitegeka side z'okumutukula ku boda ne bakuba emiziki polisi emuvunaana ekivulu kyategese kyaviddeko contamination of people ekyaviddemu abantu okufuna COVID-19 era ng'egimu ku misanga gigenda okumuggulwako kumenya amateeka ne guidelines za COVID-19 at the same time n'okuviirako abantu okwesiiga akawuka kano omukulu nebadde amaze okuyimba ng'awummuddeko mu hotel oba mu kafo akamanyikiddwa nga Horizon ewalwegaba polisi yamusaliddeko n'emuvunza omukulu no Zed Bafana ne bamulyawo over ekivulu kino kigabekuba nga kyafunye abantu bangi nnyo olw'ensonga nti abantu balina ennyota y'amaanyi nnyo okugendako miziki n'okunyumirwamuko n'abayimbi baabwe bwato z'abafana bwe yakubye ekivulu kyakutte era abantu bayingidde makati ga TZD awo neki ne Uganda polisi n'emusalakala mutukula ku boda era yetogere ali munda atemeza amagamita yimbwa annyonnyole ekyamukubiza ekivulu at the same time n'okuviirako okusiiga abantu akawuka ka COVID-19 awe tugeza so ensonga bwezi kyo bweziri ezasiza bafana ajukire Tanzania ebivulu bigenda maaso juzi mwala bali kibanga akikupe ekitali kijudde n'abayimbi abalaba harmonize n'abalaba bali performinga etize ekyo kintu kitambula tebali abuzibu naye ate Uganda ebivulu babigala over president Museveni teka lockdown mujukira ebiri nga nakusumi 18 omwezi ogwokusatu so that is it tujja kwangala tumanye ebiri ku Zed Bafana atubuli what exactly happened nze wasemanwe